Abatuuze mu kirombe zoni ensambe batwalidde amateeka mu ngalo ne bakuba omuntu nga bakozesa amayinja emiyego ebimu gy'obulamu obw'ensi eno. Abantu baamukutte fayiro ne bagisala nga bwe basobodde ne bamutta. Kubanga kino kijja kuleetera abasigaddewo nabo okulabirako nti nabo singa bana abagendedde mu tulubo eryo bayinza okukolwako era nga bwe bakoze banne. Ati lwete byasa matovu nga kigaibwa nti bamusanze aleka ennyumba y'omutuuze gy'amenya abemu ebintu era nga ludde nga abatigomya kyokka nga tannafa aliko baalonkomye. Batubbye nnyo ewaffe eno mu kirombe okusinziira ngaabo tubala balina ebiso, amajambiya n'ennyondo. Abamu ku bantu betwogeddeko nabo basanyukira omenyi bw'amateeka buno nga bagamba nti omugenzi abadde ayitiriza obubbi nga olulimi lwe bamukulalako mu kakiiko k'ekyalo kyokka ne kamulemererwa. Bamukubirako ekikuba mutwe linali nva kola ne musinkana we ne mubuze n'omanyiyo kati era babadde bamukute wali ne mubuza neno biddayo n'angamba omanyi nnyo nkumaaki nze era nkomawo. Kigaibwa nti omugenzi abadde akyusakyusa amannya era ng'oluvannya poliisi ebadde ekulemeddwa mu nsi wekata ezira 10 n'ejjawo omulambo ne nkutwalira muganiike mulago okwongera okukebejebwa. Bwevudde mulago poliisi n'ekola ekikwekwetomi kwa ddaavuuka basatu okuli George alikikirira David Amayire ne Samuel Linda nga bano tebyasabye yalonkomi era poliisi yazizza gye basula n'esangayo ebijambiya bibiri n'ebintu ebyebiteeberezebwa okuba ebibbe. Yatereka ebiso. Atereka byaki? Nanti babba n'oli musiraamu. Batwalidwa ku poliisi n'ebintu bino okwongera okunoonyezebwako. Bano abantu basise kusaba poliisi babe babeekolereko kyokka neegaana kuba nga tekikirizibwa mu mateeka. DPC wekata Ibrahim Sayiga anyonyedde bw'ati kubakwatiddwa. Era mu operations ezisinze obungi tugenze tubakwata n'amajambya ge bakozesa okutiisatiisa abantu baabwe ne bababba. Bwobanga oganye okubba deni ne bakutuusaako obulabe n'amajambya naye nga tuyita mu operations zaffe wamu n'abantu aba bulijjo ne security committees bino byonna tugenda kubifunza. Nsamba kulaishi ne Sefu Majuzi bakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.